2016 yansanga tekenya wano nali mutwala musiba Musayi Gerard Mayanja yagamba ebintu bingi nagamba obulamu toyogeranga ebintu byekugambye nga negayira nsonga mutabani wekalaso nemusonyiwa yogera ku eri abantu toyimba banaye njagala okuyozayoza muganda wange Sebuya okutuuka ku lunaku luno mwebale kuŋŋaana mu bungi n'okumulaga omukwano gwonna. Ayi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale. Nebaza Mukama Katonda atutuusizza wano. Mukulu Sebuya kituufu twafuna obuzibu twalufuna ku lunaku muto wange lwe yafa lwennyini AK-47 nga yakafa nange yansanga essaawa eyo nali sitegeera bulungi kuba agenda n'obbinyumiza nga nange sibijjukira ekiro kyennyini AK lwafa wewava obuzibu obwo naye kuva lwe namwetondera twakwatagana era nange mulaze omukwano mungi nnyo paka n'olwaleero kubanga wangabi nange ndi wangabi ye Sebuya era Mukama akuwe ky'osinga okwagala. Kakati ogenda agenda atya sikugobye olagawo mbadde ngenda kudda wali neyongera okunyumira omukolo kati anti kale genda mpola n'abantu Sebuya nteekako nnyo abantu naye nze lindako nze ndi muyimbi ndi magineti kati mwenna abankubira endulu nzize nammwe sirinayo mulala Sebuya nga bolaba nina gwe wekka nalonda ne mmala belong to you, you belong to me wabula nesi mwana gwe motoka yabadde tesobola kutuuka wano awali show ne tulowooza nti singa tuteekateekayo omukolo enkya ku ofiisi zaffe ne tugihandingova bulungi ng'abantu bonna bagiraba kiyinza okukola ennyo amakulu okusinga okugireeta ate n'esigala eno emabega. So ku lunaku olw'ekya ssebo kuva ku ssaawa 4 tujja kuba tukulindiridde okukwasa emmotoka yo ekika ekya Rumion tulisaba Harry Akawundo njagala kwongera kusaba mwabali wano nakutuusa obubaka eri Oluganda banaye mujje mutuguleko amamotoka Owekitiibwa Katikkiro tusobola okubawa amamotoka ne mutusasula omwaka ogujja baminisita baffe ne batambula bulungi Mukama abadde atusaasidde ng'obwo obusobozi tubulina Mwami Ronald Mayinja Land Cruiser ennene gy'avuga naye agijja waffe emukoledde bulungi. Mbasaba mujje mutuwagire naffe tujja kwongera okuwagira abantu nakwongera gaba amamotoka amalala mangi neyanza nnyo neyanzenga namusinkana nga nange nfunye ebizibu manyi nafumbirwako lwaba kati sikyali bufumbo Sebuya twalina twali twakalabagana ne mukwano gwange ne tugenda ku lonchi ya David Lutalo ku Africana omanyi obufumbo bunyuma nnyo oba lava enyuma nnyo nga mujja otannakutegeera. Sebuya yankuba ekifaananyi nga ndi n'omuntu ewaka ate yalina bye yali alindyeyo kakati ate nga tukuba ebifaananyi bingi kati ebifaananyi byafuluma enkeera omukulu nankubira naŋŋamba Mary yabana tufudde ewaka wakutta omuliro tufudde nti ate kiki nabadde ŋŋambye bwe kubanga relationship yali ekyayimpya kati nga nina okunoonya Sebuya bw'aba ayina ebirala tayongerayo kuba omuntu oyo mu kaseera ako nali mwetaaga nnyo munnange nenoonya Sebuya okuva olwo Sebuya ne tufuuka ba mukwano Sebuya teyanvaamu Sebuya n'atuuka n'ekiseera nga bw'omanyi yali yayonoona eri n'eno n'atuuka ekiseera yatandike oba kwegamba biwanvu naye Sebuya we bali bombeererawo yayimirizaawo wesigiremu
wesa Shakira yagala twesale ku mazina gwe wamalayo terya kugoba profile picture Sebuya sirinayo mulala Sebuya ngabulaba ninakweweka. You know I belong to you, you belong to me. Teriba mulala Sebuya ngabulaba ninakweweka.